Ekiga kye tuyita vulva we muntu wakola ki awo kungulu kwakola ki kwalaba kwalaba gamba nga waggulu nga wansi w'ekkundi awo wansi w'ekkundi awo eneno mu bisenge eno kungulu kuno bwe kuti tuziyita labias tulina labia majola labia minora mu Luganda mujja kunsonyiwa ebigambo ebyo sibiri common nnyo naye tujagendera awo tugende n'ebyoluzungu babitegeere so tulina kye tuyita mons pubis awali ewali enviiri ezo then n'okkirira wansi n'osanga ezenkugamba ezirabia ezo majola minora wansi gye tuyita vestibule so byebyo ebitundu ebyo gyetugenda tutunuulira ye so ojja newesanga nti bwe wabanga ebitundu ebyo tebiina bukosefu nga byo bisobola okukola ki okwerwanako okupreventinga obulwadde gamba nga skini yennyini olususu lwako kungulu okwo Katonda yalukolanga lugumu ekyenkani ddaawo ng'obuuka butono nnyo osobola okukola ki okuyitamu ebbanga liwamalanga tewaliwo kawundu konna obaki yeah, so ojja newesanga nti Katonda yakola nga tulina obuuka ku mubiri okay ng'akawuka ako bwe kaba nga weekali kaziyiza ate obulala obuuka obw'obulabe okujja okutulumba ne buleeta obuki obulwadde tubuyita nomofulola so ebitundu ebyekyama ebyo biba n'obuuka obwo obutuyambako mu mbeera efaanaganako.